kwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugobera era nga nkujukiza nti subscribe. Updates okuva mu gwanga erya Democratic Republic of Congo, Amagye ag'eggwanga lino Uganda aga UPDF era nga gano gagenda mu Democratic Republic of Congo nga East African Community Regional Forces Peacekeepers mu Democratic Republic of Congo era nga gano gagenda wamu n'amagye ag'eggwanga erya Sudan n'amagye ag'eggwanga erya Kenya, Tanzania n'eggwanga erya Burundi. Kati oluvannyuma lwa President w'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo His Excellency President Felix Tshisekedi okusaba amagye gano okuva mu ggwanga lino erya DRC ng'agamba nti kye yali asuubira si kye gaakola wabula mawulire agavaayo abajaasi bano aba UPDF balabiseeko nga basibamu ebyabwe era we twogerera essaawa yonna bajja kuba nga batuuka mu ggwanga lino Uganda. Amagye gano gagenda mu Democratic Republic of Congo mu mwaka gw'2022 nga November. Era amagye gano gagenda nga gagenze kuyambako ku DRC okubanga gazze emirembe oluvannyuma lw'okuba nti okulwanagana kwabalukawo mu mwaka gw'2021 wakati w'abayeekera aba M23 n'amagye aga FARDC. Kakati abayeekera bano aba M23 bagenda maaso n'okubanga baddamu ne basitula emmundu zaabwe ne bagamba nti yesaawa zaabika emipiira nakati abajaasi bano aba East Africa basalawo okulaba nti bayambako kugwanga erya DRC olw'ensonga nti eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nalyo lyegatta ku East African Community. Kakati kigambibwa nti amagye gano we twogerera batandise okubanga basibamu ebyabwe. Mu kusooka amagye aga Kenya ge gasoose okubanga gava mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo ne kuddako amagye g'eggwanga erya Sudan era we twogerera amagye g'eggwanga erya Uganda UPDF galabiseeko mu videos era nga gano Gasibudde nga gava mu Democratic Republic of Congo. Kokulwanagana kukyagenda maaso mu bitundu ebyenjawulo okuli mu Shaki okuli n'ebirala ebyenjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo era nga abayeekera aba M23 bo bagamba nti tebajja kuwanika. Abayeekera bano aba M23 bagamba nti bagala kuteesa ne gavumenti ya President Felix Tshisekedi. Ekintu President Felix Tshisekedi kye yagaana n'agamba nti ye tajja kuteesa n'abayeekera bano aba M23. Era President Felix Tshisekedi yabalabula n'agamba nti ekibuga Goma ye red line singa bagezaako okukiwamba ekibuga kino ajja kololulumba ku ggwanga erya Rwanda. Ekintu ekyaleetawo obunkenke wakati w'amawanga gano abiri eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo olw'ensonga nti ba presidents bombi bagenda maaso n'okubanga bagamba nti omu awagira abayeekera ba M23 ate omulala awagira abayeekera ba FDLR era ebibinja bino ebyabayeekera bigenda maaso n'okubanga birwanyisa gavumenti z'aba presidents bano. Kati President Felix Tshisekedi alumiriza President wa Rwanda okuba nti ateeka ssente mu bayeekera ba M23 ate President Paul Kagame ng'alumiriza President Felix Tshisekedi okubanga ateeka ssente mu bayeekera ba FDLR awamu n'okubawa emmundu. Kakati ng'obunkenke bukyali awo United States Government yavaayo n'erabula amawanga gano abiri n'egamba nti tension y'amaanyi obunkenke wakati w'amawanga gano abiri bw'amaanyi olw'ensonga nti ku nsalo za Rwanda ne ku nsalo za Democratic Republic of Congo wakyaliwo amagye era amawulire agavaayo kigambibwa nti abakulu bano buli omu akuuma nsalo wabula nga balindiridde singa abayeekera ba M23 bagezaako okuwamba ekibuga Goma nga President Felix Tshisekedi we yalabula automatically bajja kololulumba ku ggwanga erya Rwanda era abantu bangi bandikafiiramu. Kakati ng'obunkenke bukyali bw'amaanyi essaawa yonna amagye aga SADC gajja kubanga gatuuka mu Democratic Republic of Congo olw'ensonga nti President Felix Tshisekedi yasaba amagye gano gagendeko okumuyambako olw'ensonga nti East Africa yamuyiwa UN n'emuyiwa era n'abagoba. Kakati alindiridde okwaniriza amagye aga SADC. Stay tuned and don't forget to subscribe.